Butelevu ku Soul TV kuli munafa tulaba tukwaniriza natera enkyalero enaku z'omwezi 26 omwezi gwa 8 omwaka 2021 amanya zetu Simapolo tuli mu program omunyo ku macha sawa 2 paka sawa 3 ebera sawa ya byabufuzi na byabukwembeze togere ku nsonga eziriwo ate tukubaganye n'ebirowoozo kubigenda maaso mu ggwanga Uganda. Tusanyukidde nnyo banafe abaliko kye mukoze ekyenjawulo abazukidde ku mirimo ku kazana mwebale kola abamaze okutuuka ku mirimu abakyali mu lugendo namwe tubagaliza olunaku olulungi. Twogera ku biriwo wano mu ggwanga Uganda mpozi nga twogera ku kungubaga ogenda maaso. Major General Paul Okech tukimanyi nti olunaku lujja kuba lwanca lwagenda okutwalibwa eri ewaabwe mu district e Padel ku kyalo Paibil gyagenda okuziikibwa. Kitalo nnyo eri abenju ya Major General Paul Okech, kitalo nnyo eri kitongole kya poliisi y'eggwanga mpozi ne UPDF okutwaliza wamu n'eggwanga lyonna okutwaliza wamu. Tusasidde nnyo banaffe mwena abafunye ebizibu eby'enjawulo naye ate tusanyukira nnyo abaliko ebirungi bye mutuuseeko. Bwetyo bwetandise pulogulaamu enkyaleero ensonga ez'okwogerako zandibanga nnyingiko. Abantu emitima gibeewanise mu bitundu ebya Greater Masaka olwa ebijambiya ne obutali bitebenkevu obulabika okubanga buzeemu nate okubalukawo mu kitundu ekyo. So nga ate n'abasomesa nammwe entegeka ey'okugema ey'okubagema eyatandise olunaku lw'eggulo egenda mu maaso tubakubiriza nti buli gy'oli yonna labika nti ogenda bakugeme kyekimu ku bituwa essuubi nti ebyenjigiriza byandiddamu ate oba olyawo okugulibwawo oba okugenda mu maaso. Nkwaniriza okubaako ensonga zetwogerako twegatiddwako ow'ekitiibwa Meya wa Division e Makindye his worship Ali Kasirye Nganda Mulyanya Masebo nsanyuse nnyo Haji nsanyuse nnyo okulaba. Nange njagala okutwala omukisa guno okulaba nga abalabi baffe ab'omunyo ku makya nange mbeegattako ebbanga ddene ojja tuva mu kalulu obadde tompa mukisa naye nfunye omukisa nange okubeegattako. Njagala okusaasira abantu baffe bangi bafunye ebizibu, abantu baffe bangi mu akeedi tebannatandika kukola, bizinensi ziggwawo ate nga lenti bagibala. Abantu baffe bafiiriddwa naye ffenna tukkiriza nti Katonda yawa ate yajjawo. Ate era mu mbeera eyo mulimu abafunye ezzadde, mulimu abafunye akalimu, mulimu abafunye okukkiriza kuba nakyo kya bugagga. Waliwo ayakkiriza leero nti Katonda gy'ali avudde mu birala byonna. So mwenna tubeebaza. Meeya Makindye ali atya? Makindye ng'era w'omanyi Makindye ye kubanga ye wankizo mu site zonna olwa Katonda bwe yamutonda. Makindye abulunguluddwa ennyanja. Makindye ayina aba senior citizen nga bw'akugamba tuyina mukadde waffe obw'omutiibwa Kadino Wamala Nsubuga, Dr. Kakungulu jjajja w'obusiraamu, tuyina ba minister vice president Jasula first family, deputy speaker right honorable Olanya, Resort Munyonyo, American embassy Masole. Kakati Makindye ayina special status ne senior citizen omukulu Senkubuge naye ali ku kasozi awo Makindye ayina obusozi nga buna. Ayina akasozi Muyenga, ayina akasozi Kibuli, ayina akasozi Buziga, ayina akasozi Kizungu, ayina akasozi Munyonyo. So Makindye ayina special status okwawukana ku bibuga ebirala. Sebo w'ekitiibwa weesiimye n'abeewuuna bo beesiimye. Era nga banagamba nti gwegenda obeera embasada w'e Burundi n'embasada wa Amerika waliyazeewa. Makindye bw'atyo. Kale ow'ekitiibwa katwogere ku biriwo. Njogedde ku omugenzi kati Major General Paul Okech. Simanyi oba mu kaseera kabeeredde mu kitongole kya poliisi mwasinkanako oba olina byomumanyiiko ne mwogereko kuba muntu mukulu. Oba twali bato nze naawe naye baabikoyita ojoko. Ensi kyenva ngamba oba twali bato nga tulaba nga tutya nnyo nga Jeno yali komanda Sebo w'eggye wano okubika Jeno ne tubiikirwa mukadde waffe yali omugenzi Sheeka Mulumba yali mufuti wa Uganda yafa kibanka mawuledi naye ng'owulira naye kati omwezi guno tufiiriddwa abajeno basatu
tufiirwa Jeno alonda Nyakayima tufiirwa Jeno Kanzini nasanze omukyala yamuttisa olwo yali mu saaluuni Dwalu kwegamba ebintu biri awo ne tufiirwa ba Jeno mu bulokole ne tufiirwa Jeno mu basiraamu ne tufiirwa ba Jeno mu bukatuliki mu bukristaayo mu basuubuzi juzi kaki kati ne ngamba nti malwaliro ndwadde oba Katonda munyiivu abakkiriza kubanga Jeno wafiira nga Jeno bamukubye olweyo naga Jeno abadde mu nnyonyi afudde Jeno Mayomba abadde anywa kacyayi bamutusize Nairobi afudde Jeno Pakosi Kuteesa waliwo ne Jeno omulala kuwano mu mwezi guno owokusatu lwakuba yadde yabadde Jeno ne bagamba tubadde tuli awo omukulu medical gwa abadde afiiridde agenda mu ddwaliro nti Dr. Kaliisa nti kugamba wotaba mukkiriza nnyo oyinza n'okuba nti Katonda tomukkiriza kati okufa kw'aba Jeno edda abantu bamugamba Jeno afudde ng'ensi eteekwa okubuuliriza kw'amaanyi kubanga sigamba nti bo tebalina bulamu omuntu naye abantu abakulu baleeta nnyo kubanga nze ndi musajja musiraamu ne Katonda yatugamba nti alese ababuulizi babiri Kuraani na kufa okufa oyo mubuulize munene obulamu bw'abantu nti Jeno yabadde awanika balubu akatereka plastic mu nyumba ya Jeno mu nyumba ya Jeno n'afuna obuvune ne butambula abadde mu wiiki afudde newulira nti Jeno gundi naye bamudusizaako e Nairobi afudde so wateekwa okubaawo Katonda kyatulaga mu nsi eno kubanga abantu ng'abo tusuubira tebakyamala galyalya obulamu bwabwe bukyekingibwa kyovulaba nti kwokufa nobaga nti omusumba gundi twekanga nnyo waliwo okufa kwagerekerwa buli kitonde kyonna kyakomba kumpe kufa naye ate waliwo baga nti mulya nnyama ne bamuvuga bwe batyo owulidde kwegamba so enfa eyo naye ate era okufa okulibekamu ekyokuyiga nti bajjeno b'ennaku zino baseevinga obutafaana bali ba Jeno bedda ku misaala gye bafuna kuba olaba Jeno waali ogenda okulaba nga abadde alina kyeyekoledde ku misaala omutono kubanga olaba yali akulira poliisi oba n'olaba amaka ga Kisembo adimero abaziba baawo naye kati olaba ba Jeno batumwine bwe basula ku musaala ffe gwe tuwulira nti miliyoni 2 kivaamu ekyokuyiga tibaseevinga kwega olaba amaka ge babatwalamu n'olaba amaka ga Jeno tumwine n'olaba aga Jim Muhezi noga bannange bajjeno bakola ate bamanyi okusevinga ekyo nakyo kyakuyiga ate osekeredde busekerezi kitomesa abantu kusevinga egenda mu maaso so n'olwekyo ekyo kyakulabirako kati amaanyi agalanda ku maka agamukulu Ochola akulira polisi ate oyo nago tugamanyi oyo olaba ayina gano era so TV ejo gatuleeterako wane bweyogerere yali bweyogerere nga manyi aga Ochola ate ndowooza go gazgenkana bizimbe bya nenda sebo so n'olwekyo naye nga tusaasira famire okufa saafuna mukisa mbadde mulaba byafaayo nga bagamba omumalirivu n'okwogera na biki ng'omuntu yenna ye Katonda yasinga okumanya abantu abo wagenda obbalamula gwe tumukwasa kubanga nze mu ddiini yange gye nsoma tenzikiriza oba musiraamu oba si musiraamu omufu omukwasa Katonda bye yakola ne bimweyimirira tebanzikiriza oba nina ekibi kyemmanyi oba kasita abanga avudde mu bulamu bwaki Katonda biba bisigadde wa Katonda we wabula gwe aba asigadde ku nsi oyigamu ki kale Haji yogera ku mirimu gi tugenda kwogera ku byakwerinda obuulira bitatambudde bulungi ate ono Jeno abadde mu byakwerinda byennyini akaseera kamaze ng'aweereza nga deputy IGP olabyewo ekyenjawulo waliwo abalowooza nti obuulirawo abadde alina vibrance alina kapya kabadde aleese mu poliisi ekisooka ebyokwerinda bya wano tubirabira mu kulonda nze nsinga omujjukira ng'akamandinga n'agamba nti tuwanalabika ku street kuba saagala kugamba nti ebyokwerinda bitambulira ku Jeno bitambulira wansi eno kubanga nze nasoma nnyo nakola Luganda mu kusoma kwange naye mu kusoma Oluganda nasoma nnyo obutabo Kakikonyogo nensoma akatabo Baazibumbira nenketa Mbizinga nendaba security kyeki security gijjeyo ku bajjeno security eyina pillars nga 3 oba 4 waliwo detective kwe kunonyereza ndowoozo waliwo investigation waliwo jabinjawulira
waliwo fighting ne protection. Okay. Kati security za Africa ziri ku fighting. Era bw'onaaleeta omuntu aliko ku myaka gyange we twakulira nga waliwo TV ze tulaba nga kuliko program ya Bwambega nga bamuyita Inspector Derrick. Inspector Derrick yali ku TV. Omujjukira. Era nze we mba ndaba kubanga banga linabeera mu America kakosi kange katono nnyo ke nasoma ku bya security bya detective. Era ndaba firimu za FBI, Secret Service ezo ze ndaba. Wano si kye tukola. Wana amaanyi gonna kulwana security yonna mugireeta mu fighting. Kulaba nga kabanga lizigulibwa, kulaba nga ziyitawo. Wabula abakulira security beba detective. Beba nonyereza beba mbega. Ate ffe bambega tubabuuka tukozesa ba informer na fighting. Omulimu gwa informer kujja gamba nti waliwo abasajja abatuula pa kalenda naye tetumanyire bakola. Okay. N'abiwa detective ye n'atandika okulinnya akagera abasajja abo mbega wamala obbabega n'abakwasa owa investigation. Kati ye n'abuuliriza ono abega ono abuuliriza. Kati tetubyawula. Kati ffe tumanye ekintu kimu abo abali kabangali era informa wabeera wano ng'agamba wano waliwo abasajja bagize bwe bati balina ekikutiya mulimu emmundu nga baleeta kabangali bagenda okugira abasajja nga batunda malagala oba abadde bakukusanguuli naye nga akajagano n'akabaddewo oyinza okuluza nti abasajja bebakutte so nga mbega akwatira ddala omuntu ng'agenda bw'ati ava mu mmotoka ajja ayambala bukookolo oba bw'ati wano tekiriwo nga n'obujulizi bwebuli kyovola bamala kukwata ne bagaa tubuuliriza obuuliriza nga abamu bakutte bano abasigadde bweru basiru bagamba omujega afa mmotoka awuzandi ku mukono gwange n'okwata muli ennyama gw'osigalawo era emmundu nenjereka mu kifo kyekimu ye tukitereka tekisoboka egyo emitwe gyaki n'okwata abantu basatu n'ogamba nti abataano bakyali bweru oba okyafunye emmundu ku zino boda. Hajja ekyo kibaddewo ebbanga ddene ndowooza tujjukira mu biseera byonna ebiyise kale n'ekiseera kye tujjukira okumpi mpyawo kye kya General Kale Kayihura byonna ebyo tubadde nga tubyogera mu kaseera kano abamu balowooza nti mu kaseera kano Major General Paul Kechi mwatuulidde mu ntebe ey'obwa Deputy IGP n'omusango ogwasoose okukolako obaoliawo omunene ogw'okulumbibwa obulumbaganyo bwatuusi ba ku General Katumba Wamala oba oliawo nti mulimu ekyenjawulo kyabadde alinga amaze okulagawo nti asobola okukola omulyaza amaanya ne bwagamba nti enkyagenda kusasula toyinza kumatira kubanga abantu baffe mu mawulire bagenda bagamba abatta Katumba tubakutte toyinza kuteeka wano sowaani ya mmere n'ogamba nti abantu 7 bayinza ogirya ani yakubira ddala abalabikira ku pikipiki batugamba nti bali bebakuba bano abakwate bebakuba baani abaali mu lukwe luvaawa baleetere ddala ekifaananyi kamera nti basimbula wano kubanga ekiteesa kamera zino ku nguudo abantu abamu tebakimanyi kunnyonnyola nti emmotoka mulyannyama kubanga gavumenti ebeemanyi abakozi b'ebikolobero naye nga tennabakwata kati buli wabeerawo keesi ng'ezo bajja ewa mulyannyama ne batandika okulondoola mulyannyama we yavudde ewuwe yanywedde amafuta mu ggwafu lwaki yanywedde liita 4 nga talina lugendo obaoliawo kamera eyo n'emulaga watuuka ku Mubaraka kamera yaawe n'emulaga nti yayimiriddeko awo n'ateekamu abasajja 2 n'omukazi omu be baani abo n'atambula n'atuuka ensambya ne babeerawo eddakiika 5 era simu yeeyogera nti waliwo gwe yayogereddeko eddakiika 2 babadde boogera ki kamera kyeyamba n'essimu kyova olaba mu nsi nga ziri Abamerika abakozi b'ebikolobero tebabeera na ku ssimu zaabwe bakozesa call box wano bwe kiri era bano be muteebereza mugenda obbakwata ng'oggyeko emiggo mulina kye mukutte nakyo kubanga abantu ng'abo mwali kuba buli pikipiki eno gye baavuga okusanga ewange pikipiki kyekyokakasizzaako nti gye baavuga oteekwa otula kuba azaali nsabike mufunye fingerprint era eyo pikipiki ng'ogireeta ku kamera ebyo kati yakikola najja ku press conference ya mulundi asoose General Kayihura yabikola enanga abadde abikola era ono kwe kusooka olwakuba nti ye yayogezanga musajja ayogera mpola ate ng'ayogeza confidence
n'olwokuba nti mission ye yasooka ng'oggyeko biri ebyo okutugomya mu kalulu ye mission ye yasooka mu kibuga okulaba nti agikoze. Kakati ekyo kikugambisa nti ebyobutebenkevu n'obutemu byanjawulo. Okay. Obutemu bo busiriikirira ne budda. Balinga abatubaza nti oluvannyuma lwa myezi 6 batwebaze nga kati ab'ebijambiya. President alina otuvaayo omukazi gwe yatulaga nti ebijambiya byaggwawo kabayogere nako byavuddewa mukyalani na Kyambadde. Okitegeera security ekitegeeza wetusiriikiramu nga bagamba nti abattagundi babakutte Seekakirya. Ate tuba tuli awo nti ate bano kati be battira ddala nti kati ebijambiya byafuuka lufumo enanga n'atunnyonnyola mugendayo. Kati ate bano ab'ebijambiya batubuulire nti kubali be twali tukutte emisango gyabwe gyaweddeko tubanoonya. Ekyokubiri gye babatwala ate babongera bukugu. Anti bw'osiba kulimino n'omusiba ne bakulimino banne n'omusiba n'omubbi w'enkoko n'ow'ebyobufuzi n'omuwa kareji balina okuwawula amakomera. Haji mu makomerera mulimu sections ndowooza wano ayagenda nga bba mundu bamusiba n'ow'enkoko ng'akyaliko remand kakati ne bamala oba convictinga ate kati wano ebbanga lino abaafuna bukugu era noono banyumya. Kyova olaba nti kyekiri kyenkugambye bw'osoma obutabo obwo bambega babeeranga mu makomera. Baatwalanga father oba seeka agenda okwejjusa omuntu ne yejjusa n'ayogera ne mundu. Zikugambe bw'oba oyagala genda osome obutabo obwo. Olaba abantu babeganga batya. Naye wano mbega bino byonna bye mugamba bajjeno nja kuzzaayo tewali kye bakola. Mbega ajja mu bbaala ne mu kwanjula bagamba naye muzze n'abakulu tuzze n'embega omukulu ku kitebe kya side headquarter. Ba special branch tebakola kabe batyo. Mbega ne beyanjula. Mbega ne yenjanjula. Waba agenda mu toilet n'akwatako wano. Kyokka azze kubega mu bbaala ate n'akyusaako wano. Alageko. N'akwata essimu aro kandi ndi hano ahirya. Ate n'akanga abantu. Waliwo special mission gye ndiko. Ate yajogedde bano basiru. Abasajja bambega kali nga buulira abasajja basindikanga bambega omusajja n'alima ku kyalo emyezi 6 anoonya muntu yatta muntu nga mulowooza mupakasi n'abeera mu bbaala yasembayo okunywa wala gyowe alayisi. Wano mbega balina n'obulevu tubumanyi kafashion akwaka okitegeera ndowooza mbega waliwo branch nga bayita special branch olaba awo ku bati kugundi ku Labonita wansi awo waliwo special branch naye nga olaba busajja okujjako nga ogenze nga kalina kikakusaba naye nga akasajja okayita nako kambega kakulu. Mbega wa wano bw'ogenda kuwaniriza ku polisi yange ekibuye alina facilitation alina kompyuta mwatereka data balina entambula fayiro mbalaba nga bazambuse wali ewaffe zibaziteeka wano. Ayina wakuumira ebiwandiiko kati genda olabe office z'abambega olabe n'ezaate z'aba operation ez'aba operation zennene kubanga kyenvudde nkugamba nti ebyo byonna bye tugamba bajjeno gye tugenda si kyekikulu tebajja tewannabaawo butebenkevu wano era saagala kukulimba nti waliwo ekyakoleddwa obutebenkevu si kunkuba masasi. Tuleme kubeeranga mu wano ku Serotu TV waliwo obulanga obwemulanga nga ne kampuni zaggalawo dda naye olwokuba mwakola nammwe endagaano kati naffe tulina akalango gavumenti keeranga okuuma abantu baabwe n'ebyabwe naye nga bikyakuumibwa gwe emmotoka yeesula wabweru tebajambule genda oyite ku Villa Park wali olaba tebakuggyeko ebintu by'emisana. Tewalabye obutambi nga abantu babba abantu. Waliwo ne kansala wange yagenze mu banka ne bajja nga bamugobera wali ekabalagala ne bamutaayiza we bati ne bazitwala emisana nga ku polisi ekabalagala. Obwe butebenkevu Haji nga bwe kyali abamu nga balowooza nti si bwe kiri kati nti ebyo byogera nti abantu abanyagulula misana nti waliwo ekiseera bwe byalinga kwegamba bikolebwa kyeri mu biseera boogera nnyo ku mulembe gwa Obote tundowooza 8 ku 85 awo wakati awo nti ebintu byali nga bibi nnyo obooli awo. Ekifaananyi kye batuwa nti waliwo akalembereza obooli awo byandibanga bitandise okutabuka mu kiseera kino naye nga bibadde birungi nnyo. Ensonga kyali eddala kituufu obuyeekero obwali mu nsi tebwali baali bakikola tebwali bumenyi bw'amateeka
aba government benyine bali bakikola njagalo jewe enjawulo nti wakeranga ku makya omusikale sergeant Sokolo yaberanga mpiki kubamba nali ntegeera ke ebimu naddala mu 85 nakwata pichipichi yejjawa okuva Nateete awo nanga asolooza nga akutte bwati pisto paka watuuke Nateete ne baawo omusirikale yalinga Medi ng'ayingira ekikuubo n'ayita side yeno nga mumuwa ssente nadda omusajja nga kati bwenfuluma nagamba mina taka hiyo buli tebwali bubbi era n'omuduumizi w'amagye taata wa minisita Oryem n'alangirira kati minisita ono Oryem kitaawe naga woba olina omutwalo waako omusirikale 15,000 ne woba olina esaati 2 muweeko nawulira nti ne bobanga olina omukyala kwegamba kyalinga polisi toyinza kigeraageranya ku kino era yensonga lwaki bakadde baffe ne bakadde bo ne abange beekyawa ne bagenda mu nsiko kati tojja kikubanga kiri ng'era omusirikale awe waffe ekitemu Namagoma misana tuku toyitawe era ng'otambula ku kkubo ennakirebaawo nga bagamba olinamu ku ssente kitegeeza enjawulo weeri meya kati enjawulo yakyuka bukyusi bano ate bo security nerema biri byalinga byakulagira bulagizi tebwali bubbi yali gundi nga government yafa ku basirikale baayo kati twebuuza bano abaani ababba nga tuyina piso ku kyalo tuyina diso batugamba nambire byabadde ebyogaba ssente ti bano be bamanyi abantu lwaki tebamanyi babbi kale ndowooza we tujja okutandikira atulaba ku Soul TV program munyo ku makya egenda maaso tulina owekitiibwa meeya w'e Makindye Ali Kasirye Nganda mu Lyanyama twogera ku mbeera eriwo kati mu ggwanga Uganda abantu emitima gye beewanise olwa embeera ey'obutali butebenkevu erabika okubanga ezzeemu ate okubalukawo ng'etandikira mu bitundu ebya Greater Masaka katukomewo tova ku Soul TV. Kwoli ku program omonyo ku makya amanya nze tusima polo tuline meeya w'e Makindye owekitiibwa Haji Ali Kasirye Nganda mu Lyanyama twogera ku mbeera eriwo kati mu ggwanga Uganda nga ebintu biringa ate ebitabuse mu Greater Masaka ebijambiya bizeemu naye ate poliisi okusinziira ku poliisi tebanakkiriza nti bijambiya emabega kaawo ekyavaayo kye batutegeeza kyekyokuba nti obaolyawo mandibamu ensonga z'ettaka land conflicts nti bandibanga nkayana nsonga za ttaka tulindiridde okulaba poliisi kyegamba naye amawulire galaga nti mu wiiki 3 abantu 17 bakafa ate actually n'ekiro ekikeseza olunaku olwaleero nafunye amawulire agatanabakakasibwa nti omuntu omwera yazzeemu okuttibwa olunaku luli olwakeesa olunaku olwokusatu era abantu baali 3 abaatibwa mu bulumbaganyi obwo n'omu n'abuukawo n'ebisago eby'amaanyi twogera ku mbeera eyo nti kiki ekiviiriddeko embeera eyo nakyo ekisobola okukolebwa mu kiseera kino kyennyini abantu babadde bakava mu lockdown abantu badde bagezaako okuzza bizinesi zaabwe engulu n'okulabika nti obaolyawo obulamu buddaawo buddaabirizibwa naye ate bwe bitandika tubeera nga tetulina gye tulaga meeya ndowooza oli stakeholder mu nsonga eno oli mukulembeze mu kitundu e Makindye wali watya wali bulungi mu nsonga eno ebyokwerinda ekisooka tewali wantu wali butebenkevu kubanga omuntu w'e Makindye basobola omutemera e Masaka kati ekitundu nayo kiba kimu ng'ewange sinafuna kijambiya naye nfuna ate abakuba aba mobile money amayinja ga minzaani n'ebifaanana ng'ebyo bigenda mu maaso mu biseera bino abantu bababba era ekiro omuntu okutambula ku bwavu obuli mu ggwanga ekiro okutambula oba olisikinze Jozi yabalamu wano omusomesa w'ekyambugu bamukuba obutayimbwa ne bamubba waliwo omulamuzi yali agenda ku Green Hill ne bamukuba omujjukira bulungi Kamasanyu njawulo yabitayimbwa naye gavumenti Gladys Kamasanyu nze ntegeera yange ey'ekinnakyalo gavumenti weeriba eyagala okumalawo ebintu bino kapasite egirina nga gavumenti weyewerera obukofiira tebagwawo owekitiibwa meeya mu kibuga nga city kuba gwotambuddeko Nairobi Johannesburg n'awalala kiri was tolowooza nti relatively Kampala ali a bit well oba bit secure bwogerageranya ati nze tojja kungereza Johannesburg nze bannayuganda bankwasa
ffe wano twewaana buli we twogera ekitali South Africa nga bwe twakola Obote NRM erina ebyafaayo byayo pulezidenti akiwera tagamba nga kalemereddwa. South Africa yakkiriza nti emirimu tewali. South Africa bakkiriza nti bo tebakola balina bbawa buwi abaddugavu. Oba okitegeera ffe wano tugamba capacity tugirina ne tuwera nti tewaliwo gamba nti mutukwatireko tuyina capacity. Era ne president ne waituza security agamba abongera bakurashinga. Ne buli kyafuuka kati nkolansi ya luyimba lwa Uganda president lwajja abongera bakurashinga. Those signs okujja ko nga bakkiriza abantu ne babuulira njiri abantu ne bakyuka bukyusi. Ate n'amakanisa maggale. Ne masinzo gona. Kuba tewaliwo ne masinzo amasiramu tewaliwo kati bantu bakonsole kubanga kereziya no bomuzikiti gukonsolinga abantu. Omuntu alina gyawummulira oba alaba ku lunch hour naffe wetusala dhuhuri ne aswiri olaba abantu nga bazze nga katusobola kuleka abantu eddiini eno erina bwetuframinga. True. Omuntu agamba kale naye kati omuntu kyalowooza kyakola talina waagenda. Actually ndozo yogedde ensonga mu kaseera kano obuli abantu bandyetaazeemu okubudda wabanga cost etuuza banka zituuza owino lwaki kyaki yote tugibala gwe gambo kyaki buli kyaki etuwe yabba bagiweeyo omusirikale omunge musasulira abala abantu bibiri buli muzikiti kiki kitatambula mu ggwanga walabye mu kuziika abantu bakwataganya n'emikono manya mu kusabira omuduumizi wa poliisi nga bakwataganya emikono covid wa biseera bimu gyali era tumwogedde nawano olutuuse mu nkozeeko emikolo okitegeera naye amasinzizo go gabaaki so n'olwekyo tetwagala kulaga oba okola ebya security ekyo ekireeta insecurity njala ekireeta security bantu kubeera wano netubanga tukina kikola netuga negwe omu naleeta ekirozo omu nasooka akigana gwe tukulese agenda okudda nga banne genda olabe firimu bagiyita set it off Latifa yagizanya bawala munabwe yabateekamu ekirowoozo bambi akamu ne kasooka kagaana mugende mugirabe ekireeta insecurity bbula lya mirimu n'abavubuka na bwavu abavubuka nga bwe tuli wano ne tufuluma obadde olina kyokola kivuddewo ekivamu ne muga omu naleeta ekirozo naye banemba manyi olaba nze nalabye ekintu bwekiti singa kati tuteekawo embeera naye tufuna kintu gundi omusirikale osobola omujjako emmundu buli lunaku sobola okuba ne tugenda tuteega ti bane bajja tukwata gwe sigala bagenda okudda nga bali banywa wali baguza jiinizi olwekyo ekikosi kitandise abavubuka abato tuganya okubaako kye tubayiyiza bano bwe tuyita bukifeesi butigomya abantu n'olwekyo security eno yonna gye twogera meya bingi ebiringa ebireeteddwa gavumenti mu ngeri y'okutagetinga abavubuka n'abantu n'abakyala bonna groups ezo abakyasobola okukola tubadde twogera ku nsonga y'emyoga twogera ku pali kimodo kati ejja twogera ku byonna tolabanga eyo y'ensobi gye bakolewa w'oba oyagala okulokola abantu ogenda wamusamize toyinza kuleka mukulembeza akuŋŋaanya abantu na mulonde n'omuleka ebweru mu project. Abakulembeza abalonde nze singa mulya nnyama oba Masaka oba wa ebintu ebyo bikwasa chairman wa district ow'Eggombolola LC1 yamanyi abalina obuzibu kansala yamanyi tosobola kukola project ng'abasumba bali bweru bakuŋŋaanya abantu obasomesezza n'awaayo omuntu kyaki oziganye n'awaayo eddakiika 5 meya nezijanjogera project za gavumenti wenjogera nti abo teboogera ebyobufuzi kubanga nze singa nzija mu kanisa oba mu muzikiti oba mu ekereziya nenjogera project bajja kumpuliriza okusinga RCC ne bwe nagenda ku kyalo mutaawozo oba mu kirombe oba wa ne bagamba nti oyo ye meya waffe tumuwulirize okugeza nze jjo nayise Land Road tugenda kukola oluguudo yundo egenda kukola oluguudo oluva ku paka last omanyiwo paka wali paka kuyita kalenda awona nayise abalina basooka ne beewaggula ne bagendayo bokka abantu ne babagoba okusobe bagambe mugende mulabe meya eno abadde abikola okusaba abantu ettaka nayise ba Land Road abali okukonna ku luguudo olutegedde olwo oluyita kalonda namasole bazze kubanga meya waabwe bamwesiga mulonde. So kati gwe project zino buli wozisussa n'ozitwala mbu ba RCC omuntu abuuza yoyo yaani atugamba batubba bino byatuganda bya bulimba so nze ajja kugamba oyo mukulembeze waffe
oyo musumba waffe oyo seeka waffe kati projekiti zonna mu nsi efaanananga bweziti tuleete abakulembeze abalonde tugende mu bannaddiini batuyambe basomese abantu nti kubanga abantu nga3,000 bagendewo musumba Bujingo bagende wa seeka mawejje okubabuulira tulina ebizibu kati oyo amanya abawala abanafu amanya abaagala okukola n'abatagala kukola obalese ebbali abakulembeze abalonde kati gw'ogamba piso mbu yamanyise ekitundu waba yamanya ekitundu lwaki obutemu bukyaliwo z'ensobi ezo ezikolebwa n'olwekyo enteekateeka bagamba ensibambi edibya mutere bino byonna ebyemyoga kusikyusa mannya kankubuulire singa najidde mu suuti kyayawukanye nti ye mulyanyama gw'omanyi era wenziyeko mu masiki muto wange oli tangambye eyo gwe mukama waffe kakati baleeta entandikwa gano mannya kibanga bajjawo Nalufeenya mwene mugamba Nalufeenya bamuggadde naye abantu bajjanga enjala tebalina mu implementation mulimu ebikyusiddwamuko katono nnyo bw'bogeranga ku parish model project giboogerako kati n'emyoga bagamba nti emyoga mugenda wansi ne mukola zi circles ewamwe ndowooza byatandika dde ebyo abantu beekunge bakole circle then bagiregistering ensimbi ziyitira omwo boogera ku parish model project nti zijja kutuukira buli muluka gujja kubanga gufuna sente muganda wange kankubuulire gwe kati eno kundi y'abalokole naye waliwo wetwali tukula Senkubugo oyo naawe wali mu kibuga waliwo omusajja nga bamuyita Kyando kati newabeerawo Muwanga nga Muwanga yatunda ddagala ly'abakyala n'abasajja Kyando ye mufuusa naye ng'agabayirizi Katonda ansonyiwe kakati twali bato kati Kyando ensi yali tennalabuka Kyando envelope eno ogimanye ennene gye tuteekamu ebintu eya kaki ebaasa ebeera envelope paper bag yakolanga entobo 2 okitegeera yakolanga entobo esooka wansi n'ateekayo amasaawa nga gano obutambaala n'esigala kati eno entobo ey'okubiri n'ayuza ebipapula n'abiteekayo kakati bwe yajjanga acyanga nti agenda kufuula obutambaala n'ayuza eri ntobo eya wansi eno entobo kati najjayo akatambaala nalabayo gwamanyi gwe Senkubuge kati nga wano wenajja ku South TV Senkubuge gwe manyi gwe nkwasa essaawa ng'eno lado naki kati bano abantu abalinga ne bagaafuusa kati n'akuwa akayirizi n'agamba nti omusajja asooka okukukwana akawa omukazi omukkiriza naye nga bakugyeko emitwalo gameka kati oyo yakwananga n'omukkiriza kwanaago n'akuwaayo 10 kati gwe wagenda ng'ogamba jjajja akola ki era ng'ogenda omumaketinga wananga omusajja akola nze nalisabanga ku musajja nga teryampa kati Kyando oyo abamalirizanga alijajja Muwanga n'ateekamu ensaasi n'anyola ekiwato ne mugenda eryo n'abamaliriza kati bakujja babadde okyali ku parish model parliament n'ekomyawo emyoga tebakukkiriza kulitika ku kintu kimu tebakukkiriza parliament n'ekomyawo emyoga eyasose emyoga eyasooka y'emyoga batugamba ne bagenda ekyangwazi batugamba nti kate tujja na parish model tubadde abantu batandise okweteekana parish model ate emyoga ne gikola ki kati tuli ku ki kati mbuulira kati naawe nyamba gwe mundamawulire kati kyekiri ku flow myoga parish model oyinza bitambuza the only alternative si bantu kwekolera sako tuzeewo cooperatives ebibiina by'obwegassi batugamba ebintu byonna kazibe ensigo kazibe ki ziyita mu bibiina bya bwegassi gavumenti eno etya nnyo abantu abeegasse kyova olaba n'abayimbi bajja agenda eggulu tebagenda bakkiriza kuddamu kufuna Bobi Wine mulala bo tebakimanyi the only alternative tebakulimba nze nakolako mu cooperative bank tuzzeewo bibiina bya bwegassi gwe abayimbi bagenze bannakatemba waga tebagenze bo banaali awo bakomediyani kumbe osinga badde nga balinawe bibiina byabeegassi turakita ne zijja ensigo ensinga zino bibiina byabeegassi ebibiina byabeegassi bisiba abantu mu byalo abalonde emmwanyi tebajja mu kibuga turakita zibeera ku byalo sikuwa tugenda kati olwaleero oli ku parish model okugabira baffe n'abaana bafune n'abazzukulu teriyo mukyalina gamba tompa kyennyanja mpa ddobo nze wange kyamaze okutegerekeka nti okitegedde muganda wange ku byatawaanya nnyo entegeka y'emyoga nti jajjira mu kaseera kabyafuza abantu ne baga nti batuwadde era tebyakulimba toyinza kumpeera ssente mu kikubaala ziba zakunywa n'okwata omuntu nga omanja
kankusasulire wano era mu muzimalawo fe twalina muganda waffe yasambanga mupiira sijja mwogera linnya yayagalanga nnyo okunywa n'akola ebbaala awe wazana abantu basookanga okugula ku ttaano ng'ate yabawa nga naye atamidde ate ze bano ze baagulanga nabaga babawe kureti ngera abantu bamumanyi tugende tugule ajja tuddiza so n'olwekyo gavumenti cooperatives ze ziyamba ensinga zino ekyokusooka zikuryetinga emirimu ziyigiriza skills abantu kati bulimi n'abantu okukolera awamu gavumenti saagala kulimba gavumenti kyeyina okukola kuyigiriza abantu kubeera skilled kutumbula byakatemba omuntu ng'amanye ebyakatemba teyeetaaga kusaba gulawo lwaki abayimbi bagenda bagamba abantu okuyingira 200 tubabale basasule $5,000 tugende mu National Theatre ogambe Bati Vale oba bakayimbira kati bajja tugamba $10,000 tujja gisasula bagala okulaba emizanyo bafune sente tekyetaaga kulwaki omuntu alina ekitone ekyo lwaki oyagala asabe era nabo mbanenya so n'olwekyo gavumenti eyigirize enkyusa y'amasomero tuve mu white collar job tudde mu blue collar job lwaki abantu bakyasoma Africa Learn About Europe ze nali mu America salabayo katabo nti America Learn About Africa lwaki tukyasoma emiga Mississippi St. Lawrence Seaway ebyo ne tusoma Rainbow Simanyanyani the highest tip of mountain Himalaya byaki tuyigiriza abantu plumber abantu kati bazimba omanyi nti abapulamba abalungi bava Kenya wano genda mu mahoteli yani era mbebaza bannamawulire wali wano abannakenya bali batuwambidde ku media ezimu nga be bali mu media ane kati twagaana so abantu baffe ne muganda era nebaza abantu baffe abatandikawo emirimu nga gino babujingo so n'olwekyo gavumenti amasomero nga gannakivubo bbulu tegeetaaga gajjawo gabere vacation school bayigiriza abaana saaluuni batuwe ebikozesebwa lwaki ogaba ssente kwata ebyuma obiteeke mu magombolola ntwalira abaana obuuma obwa welding obufuuyira mbawe welding machine mbawe toolbox ez'abamakanika abantu tubayigirize skill n'ebino ebyokugabira ssente kati njagala okuwulira bagabidde ffe nze ndaba abasajja abakulu nga bakola sako kati ate abaana nabo balinde babagabire n'abazzukulu tubeereko eyo sisitimu tegikola egenda kukolawa oba oyagala okumanya nti Uganda eribubi nga ngenda okumaliza ku nsonga eno genda wano entebe ku kisaawe abafuluma tewali kyakkola era omuntu olumuwa ssente mu bavubuka nga ye abaddukako n'essente zaayo ebyo bibaddewo mu kugaba ssente z'abavubuka si bipya nga bye bakyusa mannya tubadde n'essente z'abavubuka nga gavumenti eziweereza ge mazima naye babiri we bazikwata we bafuluma banka tebalabikako era bagenda ne bagamba meeya tugende tulambula essente za abantu abatwala ssente zigendayo tebakyaliyo mu byalo ate gye bali balowooza nti babasasula toyinza kuddira flying pan n'okasukako ddusu kale ekitegeeza meeya bw'oyogedde ku kyokugaba ssente n'onzijukiza ensimbi eza honorable Nabbanja ezagabibwa luli mu kiseera kino tewakyali akyayogera ku ssente za Nabbanja nze nga ndowooza nti kivudde ku kyokuba nti abantu kasita baba battabwe bati nti muddeyo mukole ku mirimu gyammwe bannayuganda tebagala bawa nakyogera wano baddayo ku mirimu gyabwe kati tewali akyayogera ku ssente za Nabbanja omuntu lwaki asaba omuntu ali ku NASA tetukyabyogerako abantu abakolera mu restaurant beekolera lwaki kwoteekawo okugamba nti abantu basabire teekawo measures gw'omukulembeze oteekawo nteekateeka era nze nkigamba nnyo abantu tekyetaaga kuteekerateekera baana teekateeka baana gwe kati oyinza okubeera ku TV wano nga tukulaba okalanira kibanja kya kitaawo ne mutemagana nze ndaba wali abafamire nga bazze kuba tebaba bateekateeka tekyetaaga bugagga omwana waaba asomye mutwale mu garagi mutwale mu mawulire tagenda kujja nga ate naye kyova olaba abaana balwana n'ennyumba ne bagisikira amasanyalaze ne bagasasulako n'amazzi n'eddiro ne balipangisa kubanga tetwabateekateeka ffe tulowooza kuteekateeka n'ozimba mizigo nze nina ebisikomera bingi nyawo mu kibuye abasajja baaleka ebikomera abaana tebiriiwo kuba tebabateekateeka sigamba nti omwana omuteekateeka alina kusoma makerere n'omuyizi omuteekateeka mu mawulire n'omuteekateeka okukwata kamera n'omulimu omwana n'afuna ensonyi banaawulira batya nze akola ku Salt TV ti nze nkaayana ku mawulire oba omaze omuteekateeka tekyetaaga kuva mu nsi ng'ozimba bintu bingi kuba ne bonaabizimba ng'abaana tewabateekateeka bijja kuggwawo n'ebijja bajja bitunda so n'olwekyo ne gavumenti kyerina okukola kututeekateeka
kuddiraagana amakolero lwaki ogazimba mu kibuga investor ina capacity etambuza lo material atwala amakolero egomba abavubuka tebajja kujja mu kibuga kubanga wagenda kubaawo ennyumba ezipangisibwa bano bya investor waliwo abajja bagenda kubeera amasanyalaze gagenda kujja mu kitundu tusooka okumanya waliwo ebintu bibiri waliwo ekintu ekyebbeeyi n'ekyomuwendo ekyebbeeyi bodaboda ya bbeeyi n'emmotoka naye ate ettaka lya muwendo okinyonyodde abantu manya ekyomuwendo n'ekyebbeeyi byanjawulo naye bw'oba obiwulira waliwo obwetaavu waliwo nekyenjagala singa nze kati mulya nnyama njagala essuuti oba n'essaawa yalado naye ate singa nfuna omulimu ku soroti mba njagala saati yakujja kukola interview bwe bwetaavu bannayuganda bwetaavu ki nga tonnatuusa ku bannayuganda obbaga nti ogenda bagaggawaza buli muntu otaddewo embeera tekyetagagamba nti olina bba wa kaashi bakiwanda abakulembedde njagala ompa omukululo gwabwe we baalonkinga ab'obubi n'obunene bameka batuwalisa tuyingiza bameka sakiwagira ekyo netuvaayo n'alonkinga capati tuziwagirawa kati atambule ng'atulambuza kyakulabirako ki kubafu abasambi b'omupiira osooka n'ogamba yasambawa asooka nkokinge kyekituufu ekyo kati njagala ombuulire bantu bameka bakyusizza obulamu asooka akulembera purojekiti eno kisoboka abeera ekyokulabirako bantu bameka bakyusizza obulamu byonna byaleese bikozeewa asooka atukulembere so n'olwekyo gavumenti erina okweyambisa abantu abali creative nze saagala kulimba ndi musajja musiraamu ndaba nnyo pasita Bugingo newankubadde yatulumba mufu abanuupu naye ng'omuntu naye nina ebyokwigako juzi yabuulira abakyala awo n'abagamba nti mugamba abasajja badduka muunya abakaleegako ayina akyusa obulamu bw'abantu enjiri ekyusa obulamu bw'abantu baseeka bakyusa seeka muzaata yakyusanga obulamu bw'abantu kati oyo muwe projekiti nga yakukyusa balokole mindset kukyusa bulamu bw'abantu nzigoberera nnyo naye nga ndi musiraamu so n'olwekyo gavumenti erina abantu abatali skilled ate beereeta mu bantu ebirowoozo byo Haji lazima bya magezi nnyo naye akadde katutwaliriza mbadde njagadde kuba obadde okonye ku planning oba oliabo nti baplanners baffe bandibanga sibe baki tewasaana muntu mugamba mbu oyo omugundi simanya omutesitesi mubayita batya mu ministry simanya aba PS mubayita batya tetulina ba planning authority tosobola kupulaningira ggwanga nti tuliwe sente nkulayira bano abasajja basenkubuge batandika ekibiina ky'abakayimbira bakyusa obulamu bw'abantu bameka ne wetugenda mu America abaana gye bali bazannya ne bwogenda e London ne bwogenda e Dubai abantu bakyuse kikyusiza abantu yaka yemeka bakyusiza obulamu bw'abantu bamaliya mundagire babe mu kibi bakyusiza obulamu bw'abantu enjiri ekyusa obulamu bw'abantu ne gwe nojjanga abantu ng'ogenda bbawa ssente mu gyeggulu nokwata milioni abundi busatu tugenda okugabana tufuna emitwalo nkaaga maze eggulu mazeeyo wiikisi bbiri otuwadde obuwumbi busatu nfunyeeko emu kitundu ngenda kukola ki abantu bakeera kusimba layini kugenda ggulu naye ng'ebyo bigenderere era mmwe mwenna abagenda gavumenti eta abayimbi eta amasinzizo abantu banoonye kuba kati bw'osiba amasinzizo abakebezi tebakola abakwaya kubanga kwaya omusumba agirabirira bamaseeka tebasaba abasolooza eyo yonna ministry namba mu mizikiti waliyo ministry mu kereziya waliyo ministry mu makanisa ministry abantu omusumba balabirira oba seeka oba bishop oba faaza obuweereza nga buno obu bonna wabukotogera wabula bw'obagamba mwekuŋŋaanye mujje eggulu kale tulina dakiika ziri bbiri zokka owekitiibwa meeya ndowooza tumbeyombe n'ensonga gye twatandise nayo eya ebutali butebenkevu kati obaluseewo kiki ekikolebwa kati mu kiseera kino kyolaba ekisaanidde okukolebwa mu kiseera kino kyennyini abantu nkugambye nti mu bitundu ebya Greater Masaka kati tebamanyi kyakukola n'okutambula ndowooza bajja kutya n'okutandika okutambula bajja kutya n'okutandika okugenda ebweru okukola emirimu kyentiddemu kiri kino kyentiddemu meeya nti kasitebe bitandisibwa ebityo kati bajja kuvaayo banyweza etteeka lya kafyu kati owulire embooko owulire n'abantu emiranga ate nagyo ejja kafyu ekituufu waliwo omulimu ogwali ogw'okukolebwa naye waliwo somebody waliwo nobody waliwo everybody
kakati gwatuuka omulimu everybody n'alowooza somebody agenda gukola somebody n'alowooza anybody agenda gukola gwamaliriza nobody obuvunaanyizibwa ekyalo twakiwa chairman muwe obuvunaanyizibwa bwe gwateekayo abantu bangi noteekayo bisecurity egyo committee noteekayo ba village piso buli omu n'agamba ndowooza gundi akola nange meeya nongamba nti RCC waali ne diso nange ninga olaba ne RCC naga ndowooza meeya ajja kunyonyola abantu kati wali waayina buvunaanyizibwa nga gwe ku programu eno buvunaanyizibwa bwo okunoonya omuntu anagiteeka ku mutindo gw'omanya amasimu ge wakubye obuvunaanyizibwa nga wolaba oli muganda wange ali mu kamera wenaga meeya tereera kola bwoti meeya okuteeka programu eno ku mutindo buvunaanyizibwa twabukwasa era wotuleetera abagisa kubanga competition nyingi kakati obuvunaanyizibwa ku kyalo wagamba wateekayo piso oyo aleeta fitinayo wateekayo kaada so n'olwekyo obuvunaanyizibwa tubufune nga bwe babutuwa nti meeya yakulira division obuvunaanyizibwa meeya tandika otambule bano bonna bali wansiiwo tujja naye kati otuukaawo RCC akola kino disa akola kino pisa akola kino kansala akola kino LC chairman ku kyalo akola kino LC twakola kino mwena muli awo oba oli awo kati mu Kampala tuyina minister wa Kampala tuyina state minister tuyina RCC tuyina akuma akataleke owino oyo naye ali awo tuyina ED tuyina deputy ED tuyina road mayor tuyina ba mayor tuyina ba road councillor tuyina ba speaker bakola ki laba emisala egyo gyonna so nga ate road mayor mu kibuga yali amala kubanga olina minister meya tusibule kamera yiyo tunula so mikwano gyange njagala okwebaza omukisa ogumpeereddwa twagala nsi yaffe tetwagala kufaanana nga bwe tulabye aba Afghanistan we bajja wano abantu balaba ebintu bino tulwana nti nawe tuba tugize tuve ekyokulabirako abakulembeze mbakubirira gw'omukulembeze ekigambo omukulembeze kuba kyakulabirako newe liba ly'envula isigadde mu nnyumba limu gw'omukulembeze tolirya lirekera omwana waliwo ebitugenda okwefiiriza ng'abakulembeze tugasa omululu n'amaddu bino byonna byebivuddeko eggwanga lyaffe okufaanana bwe biti mukama ow'ekisa ekingi mbagaliza olunaku olulungi atuwe obuwangaazi atuwe n'obulamu tulabe ku bibala tulabe ku nsi eyo gye bagamba ensuubize tuleme kulinderera tugirabire wano mu Uganda mbagaliza olunaku olulungi mashallah kale alaba Soul TV kuno kujja okusigala neera kuba programu endala zikyajja tugenda mu emizanyo ne Jeffrey Mugerwa ne programu endala ennyuvu zo zikyajja twebaza Haji Ali Kasirye Nganda Mulyanyama meyawe Makindye division sewebale okujja enkyalero bingi bye tubadde tukyalina okwogera ne tujja kufuna obudde era tukomewo kale katubagaliza olunaku olungi musibe bulungi mweramu